ekifuula omuntu ow'amaanyi oba naggwano. Mu bulamu twetaaga bantu. Buli ky'okola tunuulira nnyo okufuna abantu. Ne bw'oba mugagga, ekyakufuula omugagga bantu. Ne bw'oba oyita mu mbeera enzibu, abanaakukyusa obulamu bwo bakuggye mu mbeera eyo gy'oyitamu enzibu, bakuteekemu eyo gye weegomba, balina kuba bantu. Buli ky'okola nga tonnalowooza ku kirala kyonna, lowooza nnyo engeri gy'ofunamu abantu, kuba buli ky'oyagala abantu b'oyina okukiggyamu. Olaba ne Katonda eyatonda abantu era naye asigala nga yeetaaga abantu era anoonya abantu. Weggyeemu embeera egamba nti nze nava ku bantu, nze nava ku nsi eno. Wona ava ku bantu, wona ava ku nsi eno, ogenda kusigalawo otya? Ne wonaaba oyina abooluganda bangi, ne wonaaba oyina famire ennene, wabula buli ekikutuukako abantu b'oyina okudduukiramu era abantu be balina okukuggya mu mbeera eyo gy'obeeramu. Okugeza, mu nsi muno mu bizibu ebingi bye tusinga okufuna, ng'oggyeeko ebyo by'ofunira mu maka go, wabula gy'oyitira, gy'otambulira, mu makubo, mu makuŋŋaaniro, ku mirimu, b'osinga okuwangaala nabo be bantu, ate b'otalinaako ŋŋanda, b'otamanyi ne b'otalinaako mikwano. Ofuna akabenje ku kkubo, bantu be balina okukutwala, era mu bantu bannaabwe ab'omu ddwaliro abasawo abo bentegeeza. Magezi ge nkuwa, buli ky'ogezaako okukola fokasinga nnyo mu kunoonya abantu. Buli ky'olowoozaako okukola lowoolereza nnyo mu ekyo ekyettanirwa abantu. Buli ky'oyagala okwetuusaako lowooza nnyo n'okukituusa eri abantu. Funa ssente era nazo okuwoomera zikuwoomera, ozirya n'abantu. Ne bw'oba mu mbeera enzibu, okukivaamu nga weeyambisa abantu nga Katonda yakulembedde. Makezi ki gwe nkuwa? Ne bw'obeera mugagga ng'oli mu mbeera ennungi, nga buli omu akwettanira, naawe wettanire abantu. B'oyisaamu amaaso ate gye bujja wandibeera nga ggwe ali mu mbeera gye balimu. Abakwetaaga essaawa eno wandiba ng'ate mu kaseera ne katuuka ng'ate ggwe abeetaaga. Obeera obulungi, toweggyaako bantu, ate ne bw'obeera obubi era toweggyaako bantu. Bane ssuubi awatali ssuubi, otambulira wamu n'abantu.